bwe yalalangira omuggalo gwa COVID-19 ogwasooka omwaka oguwedde, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yategeeza abantu ng'obubonero omuli okwasimula nga kw'ogasa ne ssenyiga tawuna bwe buli obubonero obw'enkukunalo bw'oyinza okulabirako nti ssenyiga lumiimamawuggwe oba kolona akukutte. Kino kyakkaatirizibwa abasawo abakugu nga bakakasa nti ssenyiga n'ebifuba biviirako amawuggwe okunafuwa, ekyanguyiza ssenyiga ono okujooga abamulwadde. Kino kye kiwaliriza abasawo okuva mu malwaliro ag'obwannannyini nga kugasa ne kampuni enkozi y'eddagala ery'obutonde ya Yeco Limited okutandika kaweefube okugabanga eddagala erijjanjaba ekifuba nga kugasa ne ssenyiga mu bifo eby'enzigotta ku bwereere. Kubanga tuli mu kunoonya slum areas era twatunulidde abantu b'omu kibe wansi Kaleerwe ne tugamba tugenda tandika nabo. Ffenna tuveeyo ng'abasawo gye tuli, tewali ngeri yonna lwaki twekweka, tujje tukolere wamu tulabe nga ekifuba ne ssenyiga kiva mu bannayuganda. Eddagala lino bayitadde matundiro g'eddagala ag'enjawulo agali mu bifo bino nga munnamatumbi balina okujja balifunire ku bwereere. Osobola okufuna eddagala lino ku Peak Medical Center era tojja ddifuna just nti ojja n'olikima naye tusooka kukeberako ne tulaba. Osobola okujja n'olikima si lya ssente lya bwereere. Akuliddemu kaweefube era nga yakulira Yeco Management Limited Jamal Yeco agambye nti bakizudde engendo y'ekifubako ne ssenyiga efuuse ya lukonva mu bifo nga bino omuli abantu abateesobola kyokka nga teri banafuya amawuggwe. Singa tujjanjaba ebifuba ne ssenyiga ntubijja mu community zaffe tujja sobola controllinga ze beta drops ezo zitambulira mu mpewo eziva munda eziba zikoloddwa. Waliwo embeera ebeeramu ekwatagana n'amawuggwe ereeta ebifuba, okussa obubi n'ebisenyiga. Eno sirapu ya Yeco ejja kukola bulungi nnyo. Kyokka bagaana abantu basakinnomoko ne gavumenti ebakwatizako mu kulwanyisa ekifa mu bannayuganda abateesobola naddala mu kaseera kano akassenyiga afuuse omukambwe. Twetaaga ddoozi eziwera akakadde akalama n'okusoba n'okusingawo kwa bannayuganda bangi abali mu mbeera ey'obuyinike, mu mbeera ey'obulwadde. Tukusaba ggwe jangu otwegatteko otusindiikirize tulabe nti omulango tugutambuza. Saba musapootinga abantu baffe bano bongere ku ddagala lyaffe lino muteekemu amaanyi era feedback tujja gibawa enkola gye liyambyemu abantu baffe. Abakulembeze ku n'abatuuze abaweereddwa eddagala lino basiimye enteekateeka eno. Era nsaba abazirakisa ebitongole byonna ebyanakyewa ebirabye omulanga guno bisobole okuddukirira kimwanyi aziwera zikatanga. Mwebale kwasizaako bantu ba kitundu kyaffe, twebaza ddoozi ezituweereddwa era tubakakasa tugenda kuzigabira abantu awatalimu kusosola tulwanyise obulwadde bw'ebifuba ne ssenyiga. Gye buvuddeko ab'ekitongole ki National Drug Authority bategeeza nga batera mutawaana ba Yeco okugaba ddagala mu batuuze kabuna abannyonnyola enkozesa yaalyo. Ffe tulina buzibu kasita eddagala lye bagenda okuweereza abantu registered ne National Drug Authority. Ekyokubiri kulaba nti bakolegana n'abasawo abakugu nti baweereza eddagala abantu nga bamanyi bwe bagenda olikozesa. Eddagala lino ligabiddwa mu bitundu nga Kaleerwe,